za richi che mwagala kecho bambi kasajja era bambi mzela bantero kulaba bambi nga bakute richi bamugerageranya no muntu omu mbu ono ya singo no ya season ne bambi riki ye ali bibye gaya li simple era ogeno kulanga abantu bagamba nze ndi team riki ata abantu abagala riki bali educative bategera kubanga oli avayo na gamba bambi riki mwagala lwa kubanga tali musaga bwezi ti riki mwagala kuba ata riki tayogera banyo kumanyo ko mbula byo tambo ngamba gwe ugambye ugambye mukazi gwali ani go ganda ani ali andisam ansinga ansingo bulungi kaliwa kito wagenda no fumbirwa yiye bali bamututte eh bali bamututte bali bamututte so ate nakula badamu kazi gwe tova ku page ya wiki zaira wiki manye eh mama